Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Alo Teo. Halo, Alo nyabo Teo. gyebaleko mukwano. Alo. Gyebaleko ssebo. Alo Teo. Nze bampita mukunja wa BTFM wano mu programu sisimuka tuli mu ndobeso. Eh kakati kakati omukulu nabadde nakuweereza ku namba yange onkubireko. Nga ninamu obuzibuzibu. Nga ninamu obuzibuzibu kati kati nina mukyala wange bamuyita Nanca. Bamuyita ani? Mukyala wange bamuyita Nanca. Nanca. Nanca eh. Aha. Namuzaalamu omwana. Owulira baaba? Ssebo. Kati omuzaalamu omwana naye ekiriwo problemu eriwo kukyalo omwana baŋŋamba nti mbuulira mbuulira baŋŋamba nti omwana si wange omwana si wange. Baŋŋamba omwana si wange kati tuva nagambye aa sirina kimukutu mulala gwe nnyinza kuyitako. Musajja gwe olina obwongo bungi oyinza okundobesezaako ku mukazi oyo ne ndaba engeri gye nnyinza okulaba nti nfuna amazima. Kakati eno ennamba gy'ompereza y'ani? Kati ennamba eyo gwe omanyi abasajja ekitasemba. Ennamba eyo ya musajja oli oli gwe bagamba nti ye yamuzaala mu Nanca. Ye yamuzaalamu okitegeera. Lwaki tewampadde ya Nanca yennyini? Naagadde nkuwa ennamba yo olikuba kati oli yepayino nga obimanyi nti abasajja era naye asobola okukangazza. Beerako ku ssimu tovaako. Kale so. Hello. Sebo. Hello. Gyebale. Kale sebo nawe gyebale. Owange oli ludda wa? Ndi ludda wa? Kubanga nina scrap gwe njagala okukuguza ttani oba emu. Scrap namuvaamu dda nadda mu mmwanyi. Kati oli ludda wa? Ndi eno mu kyalo walawala nnyo nagenze kusuubula mwanyi. Wa? Bannange. Ndi eno wala Kibinge. Masaka. Anti nno omwana wa Nanca afudde. Oba olimba. Omwana wa Nanca afudde. Nayitaga Katonda afudde ki amangu ago? Abakedde ku makya nga yafiiridde mu buliri, yalidde bulungi emmere ne yeebaka ng'agamba olubuto lumuluma, bagenze okukeera ng'afudde. Ii bannange, kakati gwe oli ludda wa? Ndi wano kumpi, towulira abakaaba? Ii bannange. Anti kakati ate bo bagamba nti gwe yamwegaana gwe omusindikidde ebimusse olw'okuba wamwegaana nti si wuwo. Musi wange? Ii bannange, kati nze nnyinza okumutta? Anti gwe wamwegaana. Omwana? Bannange omwana, omwana, ke, bannange siyinza kumusindikira byamutuze omwana nze muzaala. Ekitegeeza wuwo? Omwana wange ava mu ntumbwe zange. Oli ku biiti oyogera ne mukunja mu ndobeso weegaana omwana kyokka ng'okimanyi wuwo. Kale bannange wulira omusiru ono. Kumalira budde. Nange baali awo si bamugamba nti oli ku Beat FM. Aliguza embugo.